Okay, program Zura Mazima on Kuchana Affair Zura Mazima Express. Nchali umaruka kanda, the unbogable guy, the guy that your mama on your budget, Machaga Sunday, Lua Lero. Nawagamba mu updates zino kasola ba program yes zwanga mwangate ya program tetuina jiteka na ino laba update kitegeza walo chemba denja gara tuje chemba njaga tuje tuogereko otherwise era na yete chingana bebaza oba batumirako because simanyiwe mwasuze simanyiwe mwasibi otherwise ngenda soka mtumireka abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu Jordan, abantu Kuwait, abantu Bahrain, abantu bali wherever America, Bungereza, Rwanda, Burundi, Kenya, Tanzania, I love you so much, Scotland, abantu bali mu Switzerland, abantu bali mu Germany, abantu bali mu Japan, I love you so much, China people, I love you so much, wherever you watch us from, wherever you watch from South Sudan, Mkana Maserengeta, Egypt, siso bila kumanyia yon season na zona because we are everywhere so but manya tuno weba seko nye kwa where you are, we are just still on heart, we are still on heart wherever you are. Chalu maruka kande tucha nye mte sukola Derike nzizawa nukutangaza kubintu vinyo nyo because nzuku senga nga mu inbox ya nga mju demo vintu vinyo nyo messages na zandala nga zibu ze chitu chimu umalu okuzika kwa di umalu okuzika kwa di umalu bagenda kuzika wa first of all okuzika vili Mityana wali bagundi chalo bachita wa nero ndede ya nero ndede nero ndede chalo bachita nero ndede ye LOC1 because tata wa Winnie chairman wa LOC1 ya Nero Ndede. Sasa wala kudirecting because chiliko munda nyo mbanja kubuza tata mpe direction ya tu foba mrecording njiteke obwe banga mwati andi aga dogendo kuzika but mostly chivuzo cha bazika di echo che chivuzo chenze okudamu nga sina kutuka wala mungu kilo oluna kuletuali tugenda Mityana ekubo lyonali yako atechifu emotoka netubera nga tetuyina gye tugenda kuyita abantu netubagamba mu motoka nno banange tuwulira eddoboozi lya Winnie litugamba nti ndi mu bunnyogovu nfa obunnyogovu netubagamba banange ne maama wa Winnie Winnie asiba muloosa amugamba nfa obunnyogovu abantu bwenateka abantu abamu comments wansawo bagamba naye umalolimba umalolimba amanyi bana Uganda mwagala nnyo bichano bine bireta comedy ne bireta simanya no bibi comedian this is not a comedy channel warone yasi nikide message ekiro kamba uma lubino byota David tutisa singoteka ebintu nga bibiringa bi comedy nga gundi mbwe bibi sanyusa ne mugambe no channel bobango yagala okusanyuka gendo gule CD ya comedy otekemu obagendo nonye channels ezisanyusa we are here kubizibu ebifa ku bantu gobobo ya gale hivi sanyu saa tula mungujuyo gula sili teka ku whatever it is so kasokea kujukize kwa lulu na butuari tugenda Mityana au ninyu moto kayo nani kwa teji ejifu kuwa mula baba nae omwana oba omugenzi ya gezao kuretreatinga oba omugenzi ya kolachi nkugambye tuli musawa biri zigenda kuwera sawa satu na olufulukute moto katetula bajera ga banange ndoza mulaba bulijo siba mbagamba bagenzi baina amanyi ndoza mulabe moto kerya ja etade ko butala mujiraba yiyo kubo likute banaye tetula baje tulaga naenze sawa busabi ezozizo zili sawa bili zigenda kuwera sawa satu na ye nsaba busabi omugenzi Winnie bade nkusaba sister okakane okakano ojja kudda ku butaka ojja kudda ku butaka anange moto kasimanyo batunda agenda amazima gali simanyo batunda agenda lwa nsonga sister faizo okubanga munyivu sister banange kuwo likute mula abantu abantu muteza ko ekubo lika nye ndoza mula babandaye speedy ndi mwana speedy oli mwana choka haiwe banange mula aba nsaba sister afi kakane kubo te kakane kubo te zona zili mata yes
motoka zonna zonna ezijja emabega zonna zonna oziraba ziri mu mataala bonna bonna bataddeko amataala because ekkubo terirabika so they are coming bonna bonna bavugira mu mataala bonna bonna bavugira mu mataala so otherwise nsaba sister afakakane ekkubo lite ajja tujja tujja kulaba ajja kudde butaka. That's how it was. Nemba ugera nera nimba wagamba banange. Edobozi lya weni lingamba ndi mubunyogovu mfo bunyogovu umaru. Olunaku lebaleta weni. Abantu olunaku lwali lwakutano lwakosa jo. Oluwini lwe yakoma okuva Saudi. Nchali mukibu kukibuzo nyinza kukibuzo bazika di. Olunaku lwali lwakutano lwakomya weni. Abantu abali Saudi Arabia. Munanjulira ku kino era njagala mukakase bannammwe abali mu nsi endala bwe mba nga nnimba. Naddala ebyo ebitundu ebimu ebiri okumpi ne Winnie gye yafiira. Ekifu era Saudi Arabia mwakwata ekifu. Olunaku lwe baali bakomyawo Winnie olw'okutaano wazajjo Saudi Arabia. Naddala ebitundu ebisinga obungi nga byetoolodde Winnie gye yafiira waakwata ekifu abantu abali mu Saudi Arabia. You can witness me on that. Musobola okyogera era ne mukikakasa. Bwe twakomawo oba twaleeta Winnie mu lunaku olw'okutaano twakomawo mumanyi tuno Uganda South n'omusana gwaka nnyo. Bwe twatuuka ku kisaawe nabagamba nze na witness nga omu bwati eyatunulako mu case nendaba Winnie saamukwatako naye nalaba Winnie mu Facebook okukakasa oba ye Winnie. Ne mbagamba munda mu case mulimu obuntu bulinga obwanda sibumanyi nnyo saamukwata sibumanyi nnyo sitera nnyo kulaba mirambo givudde bweru so simanyi obwo omugaso gwabwo gwaliki. Naye mu kesi temwalimu mazzi. Kesi yali nkalu like dry because Winnie baali bamusibye mu bigoye musanda mu ngoye za white nga basibye mu mirambo gyonna everywhere magulu everywhere. Olugoye lwali terutobye. Nzijja ku nsonga lwaki njogera bati olugoye lwali terutobye. Like ng'omuntu ajja because omuntu w'oviira Saudi okutuuka ne Uganda bw'oba okutte ice. Olugoye lugendo at least ojanga walu aisaba amulungose like heat eh and heat obunyogovu aisa mulunguka kona at least obolugoye lutoba nandigambye bamusanduku mwajira mu amazzi ngoba aisi nga bomanyito aisa sanuka sagala ba maybe sala ba bulungi nenga neka kasolugoye sala ba konga lutobi nzo omukuba stula case ya Winnie okujiteka mu mochale munda. Sala wako kesi ngevamu mazi. Olunako uwajo bwetu watu se, because juke leno tu watu kolo kutano ichiro. Ichiro seo talte tuso wala funa musawa kwa la post-mortem. Nga okuziika kona kwa hali kutegekebwa olunako uwomu kanga. Olunako uwajo. Iranga mama uli asimami wa mtesu kwa la jaku za koka flashback mama mumotoka katini nyonga bo yari agamba mtino kuziika kwa lwa mukaga inga chizuka nga Winnie teyafa chiziro atenga teyetoga muwa mugena kwa Winnie ba ino muirira mwenkanya katuna wabude wate Winnie yafa okay ayo kufangu yibde Winnie agena kusiku wencha olwa mukaga encho olwa mukaga. Okay. Ezo zezali enteka teka nga fena tumanyi okuziika kwa lwa mukaga. Nti post-mortem, tuja tu kakukoli post-mortem, then tuziike. Onako wajyo abasawo twakedde na polisi na bakera famire, zanaga bisaso odekera, but I was on the phone, naye namazine ntuuka huku. Bakedde, abasawo bakedde. Bagenze okukwata ku Winnie. Nga yenna afuse ice. Simanyo wa mtegera kini. Nga Winnie
afuse ice nga yenam ice nobody nga simubiri ice nga akute ice paka nakati wenjogerera machaga alero Uganda tuli mu bugumu Uganda tuli musana gwaka bwanali kuchisawe nakugamba bandangu musana gunzita ebugumu linzito musana gwaka nolwalero no wini acha kute ice paka basawe bagambe tetuina wetusobola kusala tetusobola kusala nga mazima wini ne gwomukona ko gwoti olinga kuona kuchisenge umanyi ice mumanyi what we mean by ice kadwe chitole cha ice echo nga bwe kirera that is wini tasanu katakola ki to don't have where to sola is ice teri amanyi wini akwata cha ice watu teri amanyi ice dia kudde nenga bwe nabagamba wini ajja kwerwanirira gano gakyali mabaga nabagamba bwe tusiika wini tugenda kuzuula ebintu bingi nnyo nkuba kyeyo bintu bingi nnyo bye nasiriikirira mu programu ya wini eno obutatataaganya wini kukomawo wano bintu bingi nnyo bye twazuula olunaku lwe twagenda waba wini nga tawali tetusobola byogera ku mpewo obutatataaganya kudda kwa wini wano mugenda kuzuula ebintu bingi nakyogera okuva programu lwe yatandika nkyakyogera kati era olunaku babadde baliyo ne bambu mama wini yankwidde ngambuuza entaana tugikole tutya sooka owule bwe yambuuziza I'm not sure. Mwe era mwino giteka mwino gisima mwe kitoke na mujizibe. Kisulemu? Mwe mujizibe. Mwija simbe gala. Netu waka skuli. Wangi? Mbadai ngamba. Mbadai kugamba. Yeseo. Mujitoka mwe kitoke na mujizika. Kujizike ba naji kula kwa batu so kuzika. Mwenda mwge nda kuzimba andala. Hei. Mujitoka mwe kitoke na mujizika mtina teno wadi zinde kare kama mbambo tase mata mwe teso wala kusula tesula kukunja konga mwaga la mkunku mke muze gweo tesula katujizike hagandi tesula kinuza kutuwa mkutuwa mwusimba mwe kitoke na mujizika kare sewo so era nange na muze mwe tine mwaga bando entana tuji bajukira babade basimye entana bajizimbye nga bomanye nti entana enzimbe nabagambye bagiteke mu ekitooke bagisimbe mwera bagizibe nga bwe tulinze wini akakanya obusungu manyi nakulanga programu zino nga abamu muziyita katema so kansuubire nti nonzizeemu ekibuuzo kyammwe ekyabaziika ddi tetumanyi tukyasuubira oba ku mmande enkya kansuubire bwe neegayiridde wini ne mwegayirira wini akakanya busungu kansuubira na olunaku lwaleero lunaaziba nga ayise abuze kubanga ayise atadde oba ayise nga amuvuddeko basobola okukola postmortem newe yandibadde si postmortem twandibadde tetusobola kuziika wini nga akutte ice kuzi tetumanyi lwaki babaddewo amagezi ge babadde baleese nga bagamba nti no tumukalirire ate
kyetagisa sente nyingi famire teyina ebintu byonna famire ya Winnie byeyabadde eguze ng'eteeseteese okuziika olw'omukaaga byafudde because n'entaana n'abagambi bagiziike kitegeeza obukadde obutaano kampuni bwe yabwawa buli kimu kyonna kyafudde ne sente saawa zino abasawo ze baagala okukola ba Winnie tebalina famire ya Winnie teyina sente zonna tewali kyalibanga mwalinga mu Amerika ewaliwo bakyalibanga abalinga mu Amerika mu Bungereza eyabapanga mu kasente simanyi kyemwaba naye saagala nno ate kusabiriza saagala kulabika nga bazaliza naye this family needs help cause niwe kwandibadde kusaanuula ice nga babadde batugambye basabye sente tebayina postmortem abasawo baagala sente nga bomanyi mumanyi nno emulago ebyobwerere si bya bwerere emirimu gyonna ebintu byonna bye babadde baguze nti no bategekedde abagenda okuziika byonna byafudde simanyi naye I have a feeling nti n'ekyokuwaayo obukadde obutaano kampuni kyeyakoze bino eyambeko Winnie okuziika kyanyizizaamuko Winnie ndowooza yagenza okulaba ng'obukadde obutaano tebumusaana kumukolako n'agamba kati kambyonoonera eddala byonna nyumbadde mukoze byonna kozi byonna nebitenti onajukira batenti babadde bapangisizza ate watenti yagamba zazzi ne zikola owebitaala agamba byazze ne bikola owentaana yabadde amaze ogisima ne balera bati simiti misimi zanyu babadde babiguze amatooke gengera kansuubire byonna yigayiridde Winnie anaata n'agambye bayisanga munaana budde check bampulireko badde tujja kubatuuziganya tulabe otherwise ngenda kukozesa Winnie ono nga example eri abantu abalala mwe ababadde basama Winnie ono agenda basomesa ebintu bingi nnyo paka nakati Akyalemede Kunsi si lwakuba famire ye yagala infact famire ya Winnie yali eyagala n'olwokutanulo nyininyini tumuziike yali eyagala n'olwokutano lwe twamukima lwe tuba tumuziika paka nakati Akyali Kunsi akute ice nemumwekya tali mboli ali mu kisanduuku awo ice tasanuuka takola biki katulinde tulabe gwasobola okuyamba famire ya Winnie manyize gambagamba buli lunaku tusobola nogamba omusajja eyo atubeeredde ki nindowooza mula n'akasente ke baali bafunye akatini kati ate naku kayonoonesebwe katyo emulago omulambo buli ogubeerayo yino at least ogusasuliramuko process kati ate eyingiddewo bwataka kulaba nti no tuba mukalirira bakola biki ayisa aveeko bibyo ebina sente sitano omulundi oguddako olunaku lugenda kubeera lwakya olwenkya ndoza tujjabawa mutesikola program ya kasanda ng'agenda mukyalo siwe kiri ya ngenda bawa program ya jenet kasanda ng'agenda mukyalo akongera okutunyumiza ebimu ku byaliwo abamu temwagala program zino naye omuntu bw'anyumya ebigambo ebyo bikuwaako ekyokuyiga n'ogamba nange bwe ngwa mu nsobi bwe nti ezitageza asobola okukola bwe nti ono yakola ensobi enu eno kwegamba kiba kyakuyiga naye abamu mwagala nnyo simanyi Winnie bw'anaaba ng'akakkanye nga bwe namusabye ekiro kya jjo ne mugaba bingi nnyo ebyabadde osaagala byogera ku mpyo naye kasuubira ajja kkakkana ku mande tugere tumuziika osanga anaaba akakkiriza but for now twali ntasoka Derek is an out bye bye